Aha. Eggwanga lya Katonda nkubuuzizaako nti wasuze otya nno olunaku lwaleero olunaku lwa ssanyu amaziga olunaku lwaleero gakomye tuli wano ebusujju mu ggombolola y'Imaanyi ekitulese wano olunaku lwaleero tuzze okubeerawo nga tusabira omwoyo gwa kitaffe muganda waffe jjajja waffe Sylvester Kayala awamu ne Agnes Omukama bye yayita okuva mu bulamu bw'ensi eno tuzze olwaleero okwongera okubasabira okwongera okubajjukira olw'ebirungi byonna bye baakola ng'era tugenda kubaweereza Omukama n'ekitambiro kya mmisa nga nno kino kigenda kulemberwamu Reverend Father Kiwanuka yagenda okulemberamu ekitambiro kya mmisa nga yeegatiddwako ba Reverend Fathers abalala olwaleero tuzze wano mu maka gano n'abantu bonna abazze wano olunaku olwaleero abantu ab'ebitiibwa bangi nnyo olunaku olwaleero tulaba akasujju ow'ebusujju akulesa abasajja kabaka awangaale naye akiikiriddwa bulungi tulinawo omubaka omukyala owa Mityana Joyce Baagala naye waali n'ab'ebitiibwa abalala bangi bali wano ku lunaku olwaleero nga bazze okusaba nga bazze okwebaza olw'obulamu lw'abakadde baffe abo naddala Sylvester Kayala tuzze wano mu maka ge we tuli wano we tugenda okusinziira okuweereza ekitambiro kya mmisa olunaku olwaleero twebaza nno ebirungi Omukama bye yamukozesa ng'akyali ku nsi kuno era ne tumusabira oba akyalina kyamubanja tumusabira amuwe ekiwummulo eky'emirembe kubanga tewali kintu kisinga kitambiro kya mmisa awo nno nkubiriza mwenna abayina bannammwe ababagendako mubaweereze ebitambiro bya mmisa Omukama abasaasire nkwaniriza kuwulira eddoboozi katutandike ekitambiro kya mmisa. Ekirabo ekituweereddwa bakadde baffe abatwala oluggya luno olwa mukadde waffe Sylvester okulaba nga bakkiriza ne batuwa omusika ate mu kaseera ke kamu ne bakkiriza n'olumbe luno mu butongole ne lwabizibwa nyimbe bazikwata nyimbe bazigaana naye luno lwuyiseemu ate n'omwana wattu Agnes naye ne batukkiriza afune omusika naye ne twebaza abakulu abakoze omukolo ogwo ogw'okutusumikira abantu abo abazze mu bigere by'abagenzi. Abagenzi bano baali bangabi abo ng'omukolo ogwo bagumaze ate tubakwasaganya mu kiko ekirala gye baayingira nga babatizibwa baali bakatuliki mu bukatuliki bwabwe y'ensonga lwaki naffe tugenda okubasumika Katonda omuyinza wa buli kantu yabeetondera n'abassa mu nsi muno abaweera empeera ennungi eyo gye yabatwala gye tusuubira mu ggulu. Yessaala eno gye tugenda okuweereza oba waliwo ebitagenda bulungi mu bulamu bwabwe abateme mu nvuba eyo
abatuuse mu bulamu obutaggwaawo. Weewaawo enjogera eŋŋanda egamba nti amaloobu bwe taddira bwa munne obulamu. Naawe nange kati abakyali ku nsi kuno aboogera, essaala eno katugyetabemu, tusabe Omutonzi naffe atuwe okuyisa obulamu obulungi, butusinkanye ng'obwensi eno buweddeko mu ggulu, tuddeyo okulabaganako nga tuli mu myoyo. Tuva nno tusaba ekisonyiwo olw'ensobi zaffe. Ku nsi kuno tewali atalina nsobi. Ne tusaba n'amaanyi ga Katonda gatuyambe omukolo guno guyite bulungi. Ku mbaga tekubula musiiwuufu, mulimu abajjirira ebingi ne bava ku mulamwa. Katonda atusaasire tuyite mu kitundu kino eky'olumbe luno nga bwe lwamaze okufulumizibwa, ate naffe atuyambe agira akyatukuuma. Naddala olumbe olw'ekibi olutta emyoyo gyaffe ne tufiiriza omukwano ne Katonda. Neetondera Katonda omuyinza wa buli kantu. Kola. Kyenva neegaya Maaliya omutuukirivu embeerera emirembe gyonna, bamalayika bonna n'abatuukirivu. Katonda omuyinza wa buli kantu atukwatirwe n'ekisa, atusonyiwe ensobi zaffe, atuyamba okutuuka mu ssanyu ery'obulamu obujja era obubwe obutaggwaawo. Twegayirire Katonda Kitaffe. Ayi Mukama Katonda omuyinza wa buli kantu, omwana wo yawangula olumbe n'ekibi n'atuggulirawo emiryango gy'eggulu. Abaweereza abo n'abazaana bo abaafa, naddala mukadde waffe Kayala n'omwana ono n'amatovu, bateme mu nvuba eyo, bayambe batuuke mu bulamu obujja. Tukwegayiridde abasika, naddala abazze mu bigere by'abagenzi bano, basaasire bayise bulungi, baleme kujuliriza na kuleeta kwekaanya na kwetamwa. Bonna abaggyibwako abantu baabwe abo baali baagala, ng'abaana nga taata agenze, nga maama agenze, baweere essanyu erijja ery'obulamu obujja, ekikubagizo ekyannamaddala Omukama kye yaleeta ku nsi kuno ng'awangudde olumbe n'ekibi, nabo babeere ekikubagizo kyaffe. Gw'awangala n'olamula emirembe n'emirembe. Essomo erisooka lyesoma mu kitabo kya Koliyeti omutwe gwa 3 olunya olusooka otutuuka ku lw'e11. Buli kimu kirina ekiseera kyakyo, buli ekikolebwa wansi w'eggulu kirina obudde bwakyo: obudde obw'okuzaala, obudde obw'okufa, obudde obw'okusiga,
obudde obw'okukungula ebyasigibwa, obudde obw'okutirimbula, obudde obw'okuwonya, obudde obw'okwabya, obudde obw'okuzimba, obudde obw'amaziga, obudde obw'okuseka, obudde obw'okusinda, obudde obw'okuzina. Kale olwo mugaso ki omuntu gw'afuna mu kutegana kwe n'alowoolereza nnyo ku mulimu Katonda gw'assa omuntu okukolako? Buli kyakola kituukana bulungi n'obudde bwakyo, n'omuntu amuwa n'ategeera abuyise n'obulijja. So era omuntu tamanya Katonda kyakola okuva mu masooka otuuka ku nkomerero. Abooluganda, bino bye tuwulidde Omukama yabyogera. Essomo eryokubiri. Bulijjo gobanga nsonga awatali kwekubira ku ludda na lumu. Essomo lijjiddwa mu bbaluwa esooka Pawulo omutume gye yawandiikira Timoteewo omutwe ogusooka olunyiriri olw'17 okutuuka ku lw'25. Abakadde abafuga obulungi basaanye ekitiibwa kya mirundi ebiri. Naddala abo abafaabiina ku gw'okusomesa ne ku gw'okuyigiriza. Anti ebiwandiiko bigamba nti ente ewuula eŋŋano togisibanga mumwa, ate nti omukozi asaanidde empeera ye. Bye bavunaana omukadde tobiyingirangamu, wabula nga waliwo abajulizi 2 oba 3. Abasobya bakangavvulwe mu lwatu, abalala balyoke beekange. Nkwesengereza nnyo mu maaso ga Katonda n'aga Kristo Yesu ne bamalayika be yalonda, wattu bino bigoberere. Abooluganda, bino bye muwulidde bigambo bitukuvu. Tusituke okwaniriza amawulire agasanyusa ag'Evvanjiri. Ebigambo by'Evvanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo
ebivudde mu matayo. Ai Mukama otenderezewe, otenderezewe. Yesu bwe yalaba abangi batyo n'ayambuka ku lusozi. Bwe yamala okutuula abayigirizwa be ne bamusemberera, n'ayasamya akamwa ke n'agamba, tibeesiimye abaavu mu mwoyo, kubanga be bannyini bwakabaka bwa Katonda. Beesiimye abateefu, kubanga be balirya ensi. Beesiimye abasinda, kubanga be balikubagizibwa. Beesiimye abalumwa enjala n'ennyonta eby'obutuukirivu, kubanga be balikuta. Beesiimye ab'ekisa, kubanga be baligirirwa ekisa. Beesiimye ab'omutima omulongoofu, kuba be baliraba Katonda. Beesiimye abaleeta emirembe, kuba be baliyitibwa abaana ba Katonda. Beesiimye abayigganyizibwa olw'obutuukirivu, kubanga be bannyini bwakabaka obw'omu ggulu. Mwesiimye bwe banaabavumanga, bwe banaabayigganyanga, bwe banaabakonjeranga buli kigambo kibi kyonna okubeera nze nga balimba. Musanyuke, mujaguze, kubanga empeera yammwe mu ggulu nnene. Anti abalanzi abaasooka nabo bwe baayigganyizibwa batyo. Ebigambo by'evvanjiri eno bikomye wano. Bigambo bya kitiibwa, bigambo bya kisa, bigambo bya buyinza byempulidde, nabisingako nabyekanya, gwe musingi ogw'obulamu bwange. Nyamba Mukama mbikwatenga, bifuukire ekitangaala mu kkubo lyange. Bigambo, bigambo, bigambo bya kisa, bigambo, bigambo byempulidde, nabisibako nabikanya, bimusingi ogw'obulamu bwange. Nyamba Mukama mbikwatenga, bifuukire ekitangaala mu kkubo lyange. Njagala okwebaza Katonda atuwadde omwagaanya guno okusobola okubeera wano. Neebaza nnyo abakulu abalina obuvunaanyizibwa obw'ensusso era obw'enkizo mu mukolo guno abatuwadde ekirabo eky'abasika bano. Bassebo mwebale nnyo, mwebalire ddala okutuwa abasika. Abantu ab'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo mu biti byammwe eby'enjawulo, Ekereziya abaaniriza ku by'omwaliiro guno mu ssaala eno gye tulimu. Omukolo ogutuleese mukolo gwa biti byombi. Kiti ekisooka gwaffe gwa wano gwa buwangwa bw'e Buganda obw'okwabya olumbe. Kirabo ssemalabo ekinaaza amaziga, ekireeta okukubagiza, ekireeta okusaasira n'okwerabiza ku nnaku. Ekirabo kino ekyokwabya olumbe kirabo kya muwendo, kubanga abamu abatakisaanira weebali era tebakifuna, ate yeetuga ani amwabiza olumbe. Afa nga tafunye mwagaanya gwakuleka buvunaanyizibwa, ani amwabiza olumbe? Kyabalondemu, kikiva kibeera eky'omugaso, eky'omuwendo, abakifunye aleme kukikyajaamya, akikwate bulungi nga yeegendereza ng'akaliro akaaliwo mu mulembe egy'edda.
ke bakomezzaawo mu luzungu mbu DNA. Nabo banoonya kalira. Bano waliwo ebintu ebimu bye tuyisaako amaaso so nga ate ab'edda baali bayogedde bulungi nti gwe kyoyisaako amaaso nga munnaasiima. Bagamba mbu ogwo omukolo ogw'okwalula abaana mukadde gudibizibwe naye laba gye gufubutukidde nga gwagala gukomewo gweyoleke mu lwatu obukakafu bweyongera okubeera awaka n'emmeema okukkalira. Ate nawoomerwa nnyo juuzi omukulu omu mu gavumenti bwe yagamba nikatulekewo amalwaliro waakiri 2 ge ganaalondoola ng'alaba amaanyi gayinza okuleetamu okubuusabuusibwamu. Awo nno omukulu atuwadde abasika bano ayogedde ebigambo ebibadde eby'amakulu. Naye omukolo guno nagwo guli mu nnaku. Omusumisa agezaako okulambika n'okunnyonnyola naye abasinga tuba ku byaffe. Tujulirana n'okufuna akazindaalo nga kano okumuga onoomala ddi kiri kiddeko. Ate ekiddako kye kiyita oluwunguko ekibeerawo bulijjo naye nga tekirina nnyo makulu gali awo g'ogamba. Obuvo n'obuddo obw'okumanya bweyolekera nnyo mu mukolo guno okuviira ddala mu kuteekebwateekebwa n'olumba olaba ne baluwa n'omukisa olututta olutumalawo ne balutambuza ne luddawo mu kigambo ekyali ekyedda nti olitambula ddi. Ne babuuza olumbe mwalutambuzizza ne lutuuka gye tuteeka okutuuka ate bwe mwatuuseeyo biki ebyavuddeyo. Abaagenda okulutambuza bakomyawo obubaka nti baatukkiriza olumbe luno lwabizibwe. Baatugaanyi olwo ne baluwa n'ekirabo ekyokuluyimiriza ne lwesimba butengerera. Kyokwebaza ekikulu ky'olwaleero obuvunaanyizibwa obuteekeddwa mu luggya muno, akabonero ak'enkunala akatuwa okumanya nti bwe tufa tetuzikirira, wasigalawo engeri ebintu gye bitambuzibwamu obulungi. Neebaza nnyo ekirabo ekigabiddwa mu luggya muno. Lwaki nkyebaza? Omuntu omukulu ddala eyali Prime Minister Mulamba yamaliriza agambye nti muwala wange oyo yanziriranga mu bigere. Naye aba wano nakyo nange nali nkiwuliddeko nti omuwala gwe baali bagambye, naye omuwala oyo mmwebazizza obutabaamu mutima gwa kugujuubana. Ye nga bye yali badde egujuubanira gyejjerengesa. Naye omusika yafaayo okulaba nti byasikidde abikuuma n'omulala abisange. Awo ensawo eyalimu entunga eyawano oba enduka eyayitibwanga ey'ekikapu we yabeereranga ey'omugaso nti ekisajja ekyo kikayala kyafa kirina ki. Bagenda okukeberamu ng'ennyenje zidduka naye bakebera mu kikapu ekyabeerangamu ebiwandiiko kubanga suitcase tezaaliwo. Naye bwe basangamu akapapula ndi yayogera bino mu buwandiike, obuwandiike bwe bwajja oba yabuulirako gundi okumanyisibwa ebinaddirira enfaayi. N'olwekyo kino ekirabo matovu ky'ofunye kikuwaddeyo n'omukisa mu myaka gyo nga bwe nkutunuulira gibanga egya lutwama kale kale naye egijjo tegyalaba ku bikunta birina matu. Kubanga ebitwabyo ebikkanga nga n'ekiro biwuliriza. Kimu kyokka kye bitaawulirizanga y'enkuba eyatonyanga ekiro. Kubanga baatukeeranga ku makya ne batugamba nti ebikunta ebyo bye mwasuzeemu mubyanike.
kubanga enkuba yatonye ku buliri ne mutawulira. Naye g'oyingidde mu budde buno ate ne tukuzaayo mu buli. Olubugo olwo nno lwa mugaso. Mu ssomo eryokubiri mubaddemu ebigambo bingi ebirala ebisomeddwa omwana abadde n'eddoboozi ekkalangufu eddungi, naye bw'atuuse ku kigambo ekigamba nti olw'okuba oli mulwadde temiteewe, oyinza okunywa amazzi ne gakuleetera okweyongera okuwulira obubi. Kutwe ng'onywangako ng'eddagala ngenza okuwulira ng'enseko zivaayo. Ekitegeeza abasinga obungi mukanywako nga ddagala. Dawudi togweranga ajenga nti oyo gw'olaba ajenga oyo ye yasikira kayala, omwenge gwamunywa. Naye akeddagala era kale, kubanga na wano COVID bwe yatuzinda, ekimu ku byasinga okutuvumula yali walagi. Abamunywa n'atabamunywa yatukolako bulungi. Akeddagala kale, naye okukunywa nyabula eryo libadde lyakubiri. Naye bwe mpulidde obusekoseko obuzze ninga nkankikooneko. Ate mukulu oli bwe yabadde era ateekawo obuvunaanyizibwa yaleeseewo endeku n'akyogera bulungi nti ow'olugambo omuwa luno oluseke oluzibikidde atera agende olugambo lwa luzunzize walala. Naye luno oluleeta emboozi esanga baladde lwa munywanyi. Ahundi okuba n'emikwano kya muwendo. Ate mu nnyimbe mwe tutandikira okumanya ab'emikwano n'ab'eŋŋanda n'abamanyi. Olumbe luno baluyita muzaawula. Ng'ozaawudde ow'egindi ate ndigga olugendo okuvanga ekyaggwe n'ajja ebusujju. Aba azaawuse. Kumaakuma abantu, yagala abantu. Oluganda olwaffe lulungi, luganda lwa Katonda. Kubanga n'ekintu bwe yatuuka okuwasa, omukazi bwe yalaba omuboobevu nambi nantutu wadde wangeyi, naye yamunona waggulu. Tiyamunona kuno. Mu ssaza lino Kawanjuki mwekyalo mwokisanga, enjuki eyazunga obulungi okuyamba kintu okuzuula enteezi. Byobuvunaanyizibwa ebiri wano, kyova olaba nga bantu balungi batubuulira. Osikidde musaayi, tolokompokera nnyo ku by'ebintu bifunwa mulamu. N'ono yafuna bifune n'abireka. Omusaayi gwo gukuume. Kyova olaba nti akaganda akatono kakira ekkwana eddene. Kwebaza ate omukulu Faada bw'abadde atusomera evvanjiri ebigambo by'ayogedde. Beesiimye abaavu mwoyo, kubanga ku myaka gy'olina mikwano gye gy'abavubuka bajja okugamba mwana wattu olinda ki? Lwaki tokola bw'oti? Naye bw'onooba omugagga mu mutima, mu maaso gaabwe ojja kuba mwavu, kubanga tokoze bye baagala, kwagala kubisuuza. Onooba obitaasizza n'olujja n'olutaasa n'abaliddawo. Awo nno Mukama atuwe ebirungi ebiri mu mbeera efaanana bweti, tubikuze era tubikuume. Ebyagala okuttattana ebyo byo Mukama atusaasire abisindiikirize wala. Mbasabira Omukama ow'obuyinza n'ekitiibwa eyatonda eggulu n'ensi, eyatulekera empeera ennungi bweti okuviira ddala mu bajjajjaffe, nammwe mugikuume mugituuse ne ku baana b'abaana ng'obulamu bw'ensi eno buweddewo. Mukama abeere nammwe.
ebigambo ebisinga bwana mukulu mumuwulidde abibabuulidde abyongeddeko pozi ngenda bbawaayo amannya 2 ge tutuuma ab'engabi nga saagala ate mwe gabagoberere ng'amannya erinnya erya Seguya siryagalira ddala libabeeremu okubeera nga buli kadde weefuula ateeguya n'erinnya eddala ery'akaguggobe tulituuma ab'engabi saagala mubeba nga muguguba eri abo be mugenda okukulembera. Kale mu kaseera kano mbanjulira omusika matovu David nga yazze mu bigere bya Kayala Sylvester. Omusika mmulabye awamu ng'era ali ne lubuga we Nakanwagi Maria. Mumulabye? Ate ne tubaawo n'omusika omulala nga ye Nayiga Sanita ate nga yazze mu bigere bya Nayiga Agnes. Mumulabye? Kakati awo waliwo ne lubuga we Namatovu Jeni eyasobodde okuba nga yafunyeemu obuzibuzibu mulwadde mukosefu tasobodde kubaawo bebo bakama bange neyanziza nnyo. Tumwongere engalo kubanga byonna bye tufunye ne bye tulinda biva mu mikono gy'oyo. Ayi Katonda omuyinza wa buli kantu, abaana bo bano bowadde obukulembeze mu nju zino ezibakwasiddwa babutuuse bulungi. Tukwegayiridde bayambe mu bunafu bwabwe ng'abantu, bajjuze mwoyo w'amagezi w'okutegeera n'okumanya, ate batuukirize bulungi obuvunaanyizibwa obwo obubaweereddwa. Mukwako ekitabo kino ekitukuvu. Mu nnyumba eno gye mufunye nnyumba ya Katonda, mugituukirizeemu bulungi ng'amagezi agali mu kitabo kino gabayamba okumanya Omukama n'amagezi ge kiri mu kumutya. N'olwekyo bamukisa abawulira ekigambo kya Katonda ne bakikwata. Omusaalaba ogwo kabonero kakutegeeza nti awali essanyu waddawo n'ennaku, ate awali ennaku waliwo obuwanguzi. Ogutateganya teguzza nvuma. Awo nno kwako omusaalaba ogwo, ebizibu by'onoosanga mu bulamu bwo obyetisse buzira n'amaanyi. Omukama Katonda eyawangula olumbe n'ekibi ku musaalaba Kalivaaliyo ng'akuli kumpi akuyambe osobole okubivuunuka. Muvuunuke bino byonna kubanga enju eno, ennyumba zino zibakwasiddwa, teziyinza kubulamu bizibu. Omukama ng'ali ku ludda lwammwe mujja kuwangula. Erudda eno gye muli waliyo omukazi ono gwe tuyitira kuno Entakera, Mirembe Maria, wujjudde enneema. Bagamba Nantaggwa malambula ng'ekkuba erigenda mu ffumbiro. N'ono bw'olaajana gy'ali akutuusa eri omwana we. Naye nsanyuse nnyo bwe ntunula mu bulago bwammwe nga siraba mukagamba.
songa eno ewaffe eno gye ŋŋenda okubaleetera bino yo bagamba bwe bati nti embuzi yoolaba eyo egenda okulya omuddo nga yeewalira okuwalira ekukola nnyo naye ebikya by'embuzi tebyekaanya muguwa erudda eno gye ŋŋamba eno ewaffe kino kikola ate n'obuwoomi bw'endeku kiva ku bukulu bwayo kubanga kakulu awoomya ttooke nandeku namuggo amanye omwana ono gwe bayita Maliya yazaala Yesu ate nnyina toyinza kumukyawa akwagalira omwana oteekwa kumulaga nnyoko kubanga akwagalira omukadde omukazi akira ebirala byonna Katonda omuyinza wa buli kantu sapulezi n'aziwa omukisa ate abanaaziyambisa nti beerabidde ekkowoola linnya lye babiggyemu omukisa n'enneema n'obulamu obujja mu linnya ly'ekitaffe mwana ne mwoyo mutuufu wano baataddewo olukonko oluweraawerako n'alibadde embambaza naye emyaka we gituuse mweyambaze kano kanjigiddeyo kusuuti tayinza okugendera ku suuti kano kagendere ku lususu si ku ssaawa wekanaaba kakusaza obulago kasita bwendi naakajjamu amiina sinnaba nno ebyo biyinza okukalubamu ebyo naye kano bakayita nkwekutte katta buteme yeekwata nsiriba kano bambi bwali badde okalekamu mu bulago noweeyongera okunywerera ku Mukama kano kakwaludde nno mu bakatuliki onyweze obukatuliki bwo DNA yo ke kano bagamba ndi mukomba mudaali eyali badde akomba mannyo ngambwa ate nako nja kuweerezayo yo omusomesa akakwambaze kubanga ako kazibu kalina okusibwa Katonda paatiri mwana mwoyo mutuukizi n'amazzi gano kanga bayiire era kyabanga mu buwangu wano bamalanga okwalula abaana ng'amazzi bagayiira abakazi abalala bongere okuzaala abaana babaalule Mukama abawa omukisa mbaagaliza omukisa gwa Katonda n'entanda ebasibiriddwa bagiyita makunale ng'ereka ekirya mugende ayi Omukama omuyinza wa byonna n'antalemwa bwe yayagala abakulu babeere baweereza baabo be batwala yamba abasika bano obuvunaanyizibwa bwe beetisse wamu ne balubuga baabwe babutuukirize bulungi mu maka muno bawe amaanyi amajja bayiire omukisa gwo bakumeekume nabo basobole okukumaokuma bulungi baganda baabwe baluubirire ebyensi eno okubituusa obulungi nga bibalambika okubatuusa mu bulamu obutaggwaawo mu ggulu tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe.
baganda bange twegayirire Katonda kitaffe omuyinza wa buli kantu n'okumusaba tumusaba akkirize asiime ekitambiro kino kyennyini nze nammwe kye tumuweereza. Kkirizayi Mukama ebirabo bino bye tukuweereza n'essanyu olw'abasika be tufunye nga tubasabira mu ssaala eno. Essanyu lino litutebenkere bulijjo mu mitima gyaffe okutuuka ffenna awamu lw'olitukuŋŋaanya mu bulamu obutaggwaawo obw'eggulu ng'obulamu buno obw'ensi buweddewo. Tukulabidde Kristo Mukama waffe. Omukama abeere nammwe. Muyimuse emitima. Twebaze Omukama Katonda waffe. Kisaanye ng'ate n'okuteekwa kiteekwa kituufu ddala mwe mutuviira n'okulokoka. Gwe Omukama Taata omutuukirivu, omuyinza wa buli kantu ssewannaku, okwebaza bulijjo na buli wantu nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Gwe ayi Mukama nannyini kutegeka okuviira ddala mu masooka lwe watonda ensi n'otuteekawo abantu bo n'otuwa obujjukizi n'empisa ennungi mu bulamu. N'abaana bo ab'eggwanga lino bwe baakumanya gwe wamma baakunywererako baganda baffe abajulizi ne baba n'abatuukirivu era be bajjajjaffe mu kukkiriza. Mu maaso gaabwe empisa ennungi zaabatuusa gy'oli. Naffe nno tukutenda olw'ebirungi enfaafa bye wawa bakadde baffe bano be twabiza ennyimbi. Ne tukusaba ayi Katonda naffe tuyise bulungi mu kitambiro kino, tuweereze essaala ogisiime otusaanyize essanyu ery'okuzuukira. Kyetuva nno twegatta n'ekibiina ekinene eky'abamalayika n'abatuukirivu ne tukutendereza obutaweera ne tusaakaanya nga twatula nga bwe tuyimba nti Mukama oli mutuukirivu kw'ensulo y'obutuukirivu bwonna. Ayi Mukama otenderezebwe, otenderezebwe Katonda w'eggulu. Ayi Mukama otenderezebwe. Twegayiridde ebirabo bino biweeko mwoyo bifuuke bitukuvu. Funa omubiri n'omusaayi gwa Mukama waffe Yesu Kristo. Yali agenda okuweebwayo mu kubonaabona kwe yeesiimidde. N'akwata omugaati ne yeebaza, n'agumenyamu n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti, mutoole mulye ku kino mwenna, anti kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. Musiime.
buli ekyekiro naddira ne kaleesa era ne yeebaza n'awa abayigirizwa be n'abagamba nti mutoole munywe kuno mwenna anti eno ye kaliisa ey'omusaayi gwange ogw'endagaano empya ey'olubeerera ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubeera abangi okusonyiyisa ebibi. Kino mukikolanga lwako nzijukira. Kale nno ayi Mukama olw'okujjukira okufa n'okuzuukira kwe tukuweereza omugaati gw'obulamu ne kaliisi y'okulokoka nga tukwebaza kuba watugwanyiza okuyimirira mu maaso go n'okukuweereza. Ayi Mukama otenderezebwe, otenderezebwe, Katonda w'eggulu. Ayi Mukama otenderezebwe. Tukwegayiridde nnyo nga tukwesengereza ffe abagabana omubiri n'omusaayi bya Kristo. Mwoyo omutuukirivu atukuŋŋaanye wamu ffenna. Ayi Mukama otenderezebwe, otenderezebwe, Katonda w'eggulu. Ayi Mukama otenderezebwe. Jjukira ayi Mukama Nkereziya wa Bunyenkolongo y'ensi mujjuze yenna okwagalana wamu ne Papa waffe Francis n'omwepiskopi waffe Antonio Ziwa n'abo bonna abakwabulirwa mu bunnaddiini ne mu mbeera endala zonna. Jjukira abaweereza abo be wayita okuva mu nsi: Sylvester Kayala, Agnes. Jjukira n'abo ne baganda baffe abeebasenga basuubira okuzuukira, bakkirize bajje egyo yakaayakanira mu kitiibwa. Jjukira ne baganda baffe abeebasenga basuubira okuzuukira, bakkirize bajje egyo yakaayakanira mu kitiibwa. Jjukira n'abafuna bwagiri ekisa mu kufa naffe ffenna tukwegayiridde tusaasire saani ogabana kulamu obutaggwaawo okutenda n'okugulumiza wamu ne Mariya ombeerevu omutuukirivu nnyina Katonda, Yosefu omutuukirivu bba, abatuma abatuukirivu, abajulizi ba Uganda abatuukirivu, era n'abatuukirivu bonna abali bakusanyudde obwedda bonna nga tuyita mu mwana wo Yesu Kristo. Wee Katonda Taata omuyinza buli kantu, abali ekimu ne Mwoyo omutuukirivu mu Kristo ono mw'oyita okufuna n'ofuna wamu naye, era mu ye mw'ofunira buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Omukulu omu atubuulidde amannya gano n'ennono zaago n'agamba nti bw'obanga olifunye lirongoose bulongoosa towaganyaliranga mu lyo nga bwe ligamba. Naye abandabye wano matovu n'amatovu, naye amatovu tegeebikkwa, naye erinnya lyabwe eddungi nnyo balyagadde era gafumita. Naye ekirungi ekiri mu linnya lino ye kasonsomolera ng'eriggwa ly'ettovu. N'Omukama bwe tubeera naye mu bulamu tuba twekutte eky'omuwendo eky'omugaso kye tutasaana kwawukana nakyo. Kituva twalya ddala ebigambo bye yatuyigiriza ne tuguma ne tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu.
by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu twemmere yaffe ya buli lunaku. Ayi Mukama Katonda waffe tukwegayidde tulokole mu bubi bwonna, tuyambe tube mu ddembe, tugirire ekisa tuwone ekibi ennaku zonna, tebenkera awatali kutabukana kumu nga tulindirira okwesiima kwe watusuubiza n'amatuuka g'omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Omukama Yesu Kristo, gwe wennyini wagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe mbawadde emirembe gyange. Totunuulira nsobi ze tugwamu kinnoomu, naye amaaso go gazze kukkiriza kwa Kereziya wo mu nsi yonna, kkiriza okumuwa emirembe n'okussa ekimu nga ggwe bw'oyagala, bw'awangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe eryo ery'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Omugenyi abeera waladde. Eddembe we liri we tufunidde omusika. Abasika bano ne babeera nga nabo tubasaba batuwa emirembe. Twajjirwa nawookeera wa COVID n'atumalako n'emirembe. Nga ne munno omugambira eri tonsemberera, tonkwatako. Naye olubaba olwo lwagenda twaluwona ne batulangirira mu nsi yonna nti tuli balamu. Waakiri mukwate kaakuliraanye. Kalika ka Katonda akajjawo ekibi ky'ensi. Abooluganda nga twesiimye abayitiddwa ku mbaga eno ey'akaliga. Omubiri n'omusaayi bya Kristo bitukuuma okututuusa mu bulamu obujja obubwe obutaggwaawo. Abantu bo ababadde mu kukuza ekyamagero eky'okufa n'okuzuukira kw'omwana wo, batunuulize ekisa era obadduukirire obabeere kumpi. Bw'otyo nno boogattira ddala awamu mu kuwona obulamu bw'ensi eno babuveemu nga balamu, bayise bulungi abakyagirimu, batuuke mu ssanyu ery'okuzuukira kw'omwana wo obulamu obutaggwaawo. Tukulabidde Yesu Kristo Mukama waffe. Munzikirize mbasabe mutuuleko eddakiika. Ssebo Father Mamerito, ate ng'ekirungi oli muzirangabi, ekitegeeza oli waka. Omukama yeebale, ate naawe yakukongozza okujja eyo mu nsi ya South n'otuukako eno mu Afirika eya makkati ye Uganda. Weebale kudda.
Father Clement ono naye ate musomesa mulamba Enyenga gy'atindiza okuva mu Kyaggwe n'ajja n'atubeera naffe wano mu kwabya olumbe luno, naye tumukulisa amabira. Nze Father Akireewo Kiwanuka Kalyango. Jjajjange Muteesasire yampa ekirabo kuba ndi muzirango ekyokubeera minisita we mu ssaza lino ery'e Busujju. Era mulabamu kaakati Muteesasira si mulala. Ate ng'akakwata akatono akatali kanene ke ka jjajjange Nalubega Nansamba eyazaala maama wange. Olw'okuba ndi mu bino sisobola kukkirira kuwagamba nti maama wange gundi sinaga mwatula, nakula mumanyi nga ye maama. Era nakati kyenkyayagala okukuuma. Neme kusubwa kitiibwa ekyo kye yampa nange ne nkikwata. Bassebo ne bannyabo mbaaniriza. Eno ye parish eyitibwa ey'Emisigi. Misigi mu mwezi ogwokubiri mu mwaka ogujja nja kwogera n'omujjajjange ono ambuulire gye yajja eno, ndowooza gy'aba atuleetera wali tugyeyambise ku kukuza ekijaguzo eky'emyaka 25 nga tuli parish. Josephine bwe mumundabirako mugamba nti baakubuukinga omwaka ogujja naddala tenti. Ebirala ne besiimu buukinga siraba kyembuukingamu kirala, kubanga ekirala kinaali mu buukinze kyangu nnyo. Omuzzukulu bulijjo ali ku bigagu ate tava ku mugongo, kimusuula si kiraba. Eyo buukingi naye buukingi kya Luganda. Kale mwekutte. Njagala kubeebaza abantu ba Katonda naddala olujja luno lulina ekiri eno ewaffe yokka mu ngo, lulina omukisa. Mu kuziika omuntu yali wano ow'enjogera mbi ng'amuyita binyinyi. Mu kuziika obuziisi kuli okwakayala. Ate ejjo ly'abalamu okuziika kwa Namatovu nako ne kumalamu ekyeso, kubanga nalaba ne ku Maawu. Kati simanyi gy'abeera, ayinza okuba minisita, naye kwolwo wano yayogeranga gundi. Yayogeranga gundi, kati minisita. Olw'ekyo simanyi gy'abeera. Ngamba okuziika. Ate laba okwabya. Kino kye bayitira ddala ekiggweso nga ne gw'oyagala mwatuukidde. Ate si kyokka, kino kyennyini kyekyogerwako nti bwe bambuulira saatuula. Ye abaffe mmalayo byaki byonna. Ndabika nga atandise okulondobereza ng'eyanyaga emu. Njagala kubeebalizaako Katonda eyabaleese, bw'anaaba atuusizza obudde obw'okugenda muddeyo bulungi. Sibagoba naye nga kituufu buli omu asaana addeko awaka, kubanga okukkalira kya muwendo. Ate omuntu omukulu awoomeraka bw'ogenda n'oyenjeera nga zikusanze, ye ggwe atatuulako wammwe ki? Olaba nannyinimu atandise okwesonsa, amanya nti gwe yazza obugenyi ssenvula, kubanga oyinza okugenda n'akabalangulo. Kambawo omukisa neseebulule ku katono. Waliwo olumba olulala nalwo ng'ene ndwabye lutere lugende gye lulaga. Ow'omusajja kale kale, kubanga ye ne bw'aleeta enkuyanja tegiba myandu, naye ono noonyaki okuleetako olubuga akubugirize mu makaago. Awo nno n'olwekyo bwe mbadde ndaba nga gwe tofunye, ne ŋŋamba amiina abenga bye bakitegedde, katukitwalire awo ng'ekiyiseewo obuyisi, kiserebetu ng'omukkuto gw'enjala. Waliwo ebinaddirira ebirala, nsaba bigende mu maaso bulungi, naye kati kambawo omukisa.
Mukama Katonda abeere nammwe. Abayire n'omukisa gwe mungi abakuume ennaku zonna. Akyukire ne gye muli n'amaaso g'amakkakkamu abawe n'emirembe. Atuvumula olumbe olw'ekibi n'olumbe olutta emyoyo gyaffe tusigale nga tuli ba Katonda leero ne bulijjo okutuuka ensi okuggwaawo. N'omukisa gwa Katonda Taata ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu gubakkeko gubakuume kubeere nammwe ennaku zonna. Avaawo asigira enkuyege esigira ettaka ng'eriddewo omuti, naye wano si bwe kiri. Taata ono kaasigale mu makkati gammwe, ono wa kika sirina bwe musigaza wano waabwe. Mukama abeere nammwe. Agnes Naika, atina abooluganda bonna abagalamidde ku kijja kino. Katusiriikiriremu mu kaseera kano nga tubajjukira ate era nga tubasabira. Baganda baffe abaagalwa abaatuva ku maaso, newankubadde nga situkyabalaba, naye okujja kwaffe wano n'essaala zaffe n'ekitambiro ky'emmisa kye tuwaddeyo ku lwammwe nga tubasabira n'okubajjukira, kabonero akabadde kalaga nti tukyabaagala era tukyabalumirwa. Tubasuubiza okwongera okubasabira bulijjo, ate nammwe tubasaba omubeera nga mwatuuka mutwanjulire ebyetaago byaffe eri Omukama, naddala nga mutusabira okubeera n'emirembe mu nsi muno okutuuka lwe tulijja eyo gye buli okubeegattako bulamu obutaggwaawo. Ayi Mukama bawe ekiwummulo ekitaggwaawo. Ayi Omukama bawe ekiwummulo ekitaggwaawo. Ayi Omukama bawe ekiwummulo ekitaggwaawo. Kitaffe ali mu ggulu, obwakabaka bw'obujje bweyagala kuweebwa mu nsi, olw'emmere yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, otutwala mu kukemebwa. Mirembe Mariya, Mariya omutuukirivu nnyina Katonda, Pawulo omutume bulijjo atukumya nti ne bwe tubeera abalamu ne bwe tufa tusigala nga tuli ba Mukama. Ekitiibwa kibe ekya Patrick. Ayi Mukama gwe kiwummula obulamu buno obw'okunsinga buwedde. Ayi Mukama bawe ekiwummula ekitaggwaawo. Ayo Mukama bawe ekiwummula ekitaggwaawo. Ayo Mukama bawe ekiwummula ekitaggwaawo. Amanya gange nze Anise Muwemba nga nali muganda wa Nayiga Agnes omu ku be twabizza olumbe olwaleero. Nze nali muddako
yennyabo. Biki by'ojjukira ku Agnes? Agnes ekisookera ddala yali mukyala ng'atya Katonda, yali mukyala nga mukatuliki ng'ayagala nnyo eddiini ey'obukatuliki. Ekyokubiri yali mukyala nga ayagala nnyo eggwanga lye kubanga yali mukyala Muganda, era Agnes ng'ayagala nnyo obwakabaka bwa Buganda, nti olumu Ssaabasajja yasiima n'amuwa n'ekifo eky'obwa komishona mu Buganda. Agnes yali mukyala ayagala ennyo abantu nnyo. Agnes yakuŋŋaanya nnyo abantu, yalina ekyali kye tumanyi nga social capital, era nti bw'oba otunuulidde Agnes obulamu bwe ne mu kiseera eky'oluvannyuma Agnes we yaviira mu bulamu bw'ensi, nti Agnes yakuŋŋaanya abantu bangi nnyo. Yali mukyala munnabyabufuzi, nga mukyala ayagala nnyo abantu ab'enjawulo, era ng'akubuuza bubuuza nti ani oli ludda waawo, nti ndi wano tirindako katono, mu bwangu nnyo ng'oyambibwa. So ffe Agnes twafiirwa nnyo era tumusubwa mu mbeera eyo gye munnyonnyoddeko. Amannya nze Nabugenya Josephine, muwala w'omugenzi Sylvester Kayala Ejjinja Busujju. Kozzi ebitonotono ebikwata ku taata wange. Taata wange yali mwami omukatuliki, era naffe twazaalibwa tuli bakatuliki ne tubatizibwa ne tumala omugigi, era yafiira mu bukatuliki n'aziikibwa mu bukatuliki. Kyemanyi obulungi nti yali omwami ayagala nnyo eddiini ye, era nga awaana endobolo ng'ebbanga erisinga alimala ku ekereziya ennyabo. Olwaleero nga mmwe abaana, kino ekikolwa kye mukoze olunaku olwaleero okulaba nga mutandise na kitambiro kya mmisa, okulaba nga tumuwerekera oba nga tumujjukira, biki by'otasobola kwerabira ku taata bwe mwali naddala nga mukyabeera naye? Kyesobola kwerabira ku taata, ojja kunsonyiwa eddoboozi lyange lyasaakaddemu. Kyesobola kwerabira ku taata, taata yali omwami ayagala ennyo abaana be, yalina omukwano mungi nnyo eri abaana be, ayagala ennyo eddiini ye, ayagala nnyo ensi ye, era ayagala ennyo Obuganda. Ebyo ebintu tusobola kubyerabira ku kitange ennyabo. Kati nga gwakiikiridde abaana olunaku olwaleero, okusinziira ku taata eneeyisa gye yali yeeyisa, njagala owa obubaka eri abatulaba n'abatuwuliriza awamu ne baana banno okutwaliza awamu. Obubaka bwe nnyinza okuwa abatulaba ne baana bannange nti taata yagenda, Katonda yamukozesa byonna bye yalina okukola mu bulamu bwe, era kyemmanyi nti yawummula mirembe, ali mu maaso ga Katonda, yawummula mirembe mu maaso ga Katonda. Pozi obubaka bwe nnyinza okuwa baana bannange kwe kwagalana. Twasigalawo, taata yafa, tulina kucelebratinga bucelebratinzi bulamu bwe, kwagalana, kolegana n'okutya Katonda. Nze Teewo Mugomba, nze nzaala Agnes. Nayiga yali mwana mulungi, yali mwana omujagujagu kuva lwe yabeerawo okuva obuto bwe. Nayiga ng'ate muntu w'abantu, ng'ayagala abantu nnyo, era Nayiga yali mukwano gw'abangi. Nayiga era yaleeta ekiwundu kinene nnyo mu bulamu bwaffe, mu famire, mu mikwano gye, egamba eddibu ddene. Nayiga ye muntu yatambula n'avaawo, yakiteranga okutambula n'avaawo n'agendako ebweru. Ne kuno lwe yagenda bulungi nga bulijjo ng'ajja kudda, naye munnange ebyaddiira Nayiga bwe yagenda n'alwala, bagenda omuzza nga mulwadde ne bamutwala tumuteeka ku kitanda ensambya, n'amala wiiki nga 2 nga mulwadde. Nayiga kwegamba nemudabira ddala ennaku, ate nali simanyi nti Nayiga bw'atyo nga bw'aba ayogera nawe ku ssimu, maama nze ndi bulungi, maama wange tofaayo, nze ngenda kuwona, munsabire muntere munjagala saala. Kati nga munnange ng'olowooza Nayiga
mulamu naye kyankubala nga ndabye nayiga akomyewo nga nayiga mulwadde. Nayiga yali ayagala abaana be, yali ayagala abazadde be, maama obulamu bwe ng'akulaga buli muntu omulungi ate buli bwe yamanyanga nti maama we nga nayiga amwagala oyo yeddira omuziro gwange agamba naye owekkobe maama wange ng'aba amwagala obulamu bwe bakojja ng'afukamira nayiga ng'ayagala eggwanga lye okukamala. Akati nga bwe bayimbye oluyimba luno olw'engabi wandimulabye ng'era omulabira ddala ng'ekintu akyagala nnyo. Nayiga kwegamba mwana wange yatukuba wala nnyo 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 abaana be era obulamu bwe yali anatera we n'agamba nandifudde abaana bange naye omwana wange oyo omuto omulenzi kwegamba bwe ntandika okunywa obulamu bwa Agnes naawe oyinza kwegamba yalina omukwano era ne kati kyekiwundu Agnes ndabanga eyakafa leero. Olunaku olwaleero lunaku lwa kunaazibwako maziga, lunaku lwa ssanyu, lunaku lwa kitiibwa. Mu buwangwa wano okwabya olumbe kikulu nnyo mu byobuwangwa. Kino nno wadde tekirina kye kikontana na ddiini era ng'olunaku olwaleero beesiimye abo abafu abafiira mu Mukama. Olwaleero tuzze wano ejjinja Busujju. Kino nno kisangibwa mu Luka gw'Emaanyi, mu ggombolola y'Emaanyi, mu Mityana District, mu ssaza ly'e Busujju eritwalibwa Kasujju. Tuzze wano olunaku olwaleero okwabya olumbe lwa taata lwa jjajja waffe lwa mutuuze munnaffe Sylvester Kayala ne banne abalala betuzze ne balukola omukolo guno ogw'okwabya olumbe. Twebazizza nnyo ba Reverend Fathers, omubadde Father Kiwanuka atukulembeddemu ekitambiro kya mmisa n'ebibuuliro byonna ebirungi bambi byatubuuliridde olunaku olwaleero naddala ebikwata ku bulamu bwaffe buno n'obulamu obw'omugenzi. Mwenna abavudde gye muvudde tubeebazizza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tubasabira emikisa gya Katonda, Omukama abakulembere, Omukama abayambe mu byonna bye mukola. Tetugenda kusukako wano. Okwabya olumbe kintu kikulu nnyo. Togamba nti tuduyizza bino bya ddiini ate tubitaddemu ebyobuwangwa. Eddiini n'ebyobuwangwa bitambulira wamu. Kasa temugenda eri gye sigenda kwogera, tewabeera musango, tewali buzibu bwonna. Tubaagaliza emikisa gya Katonda, emirembe gya Kristo, Omukama abatukuumire, mubeere bulungi, mweraba.